Yes, PROJOURN Media atumatu Bobi Wine okubanga yakomyeewo olunaku olweggulo mu kibuga Kampala oba mu ggwanga erya Uganda ngava saidi za wali mu diaspora atumatu kyaddaaki yasookedde wali e Luzira oba awali kye bayita Women's Prison okusobola okubanga Bambi alaba ku mukyalo oyo gwe bakwata amanyiddwa nga Olivia era nga omukyalo ono essaawa zino akunu kiriza emyaka egiwera esatu mukomera ng'abasajja bano baganye okumuta Bobi Wine yatuusewo ko ne Lewis Lubongoya kwotadde n'ababaka abalala omwabadde ate n'enfanfe we Nubian Lee basobole okubanga balaba ku mukyalo ono Olivia Lutaaya essaawa zino buli omu eyeebuza ekibuuzo lwaki Jeno Museveni aganye okuta omukyalo ono okumujja mukomera gy'amaze emyaka satu ngate aina famile ebweru ebibuzo bingi naye ngate mwato answers zontono naye nga kubera kugumikiriza teri kitagwa buli kimu kimala ne kigwa era yagambye upon returning to the country this morning I proceeded with the team to Luzira Women's Prison where we checked on our dear sister and comrade Olivia Lutaaya who has been under detention for more than 2 years nagamba even after all this time under illegal detention without trial Olivia has remained strong she continues to protest against her detention on the orders of a military court she was encouraged to know that people are speaking out against her predicament and calling her for her release and the release of all other political prisoners so yembera nayenga omukulu ye yakomyeewo mu ggwanga okuddamu otambuza emirimu gye ejjanopu PROJOURN Media